Bawarema namakula Dr. Hamza Sebunya asurprise nze Amal mwalawa Eddie Kenzo. Over the weekend mwena amaole mwagafunye bulungi ngagala ganti Rema namakula yasobodde kubanga azala era yazadde mwana wa buwala ne bamutuma Alia Sebunya. Abantu babadde basanyufu, bafani ba Rema babadde basanyufu ne Dr. Hamza yabadde musanyufu kulaba nti Rema namakula asobodde kubanga amuzalira omwana. Wabula kavidi yako ngabo kalaba Dr. Hamza asurprise nze Amal mwala wa Eddie Kenzo. Amusurprise nze. Wabula ono mwana na yabadde musanyufu nyo okulaba kuka baby. Asanyuse nyo okulaba kuka baby. Ngabo balaba omuka video ba having a fun. Rema namakula, Dr. Hamza ne Amal. Omwana ba musurprise nze ba mkubie ko surprise. Na yeke njini abade tachikiriza. Wabula Rema yakoze chamanyi nyo. Kubanga abantu wade ba mvuga speed na dalaba haters. Ngabebu za luachi tayagala kuzali. La doctor ebigambo bibadde binjawo na Rema yasobola kustandinga ne pressure yona yona ebaddewo ekintu asobodde kubanga akikola azalide Dr. Hamza Sebunya amuzalide akana kawala songa zobwezite wezichali kakati mwena ababadde boogera kakati ebigambo Rema namakula mubisaze yasobodde kubanga akimakinga era okuzala kwa Rema namakula Eddie Kenzo kwamuletera ebizibu byamanyi kubanga bafani basobola kubanga bamuvuga speed. Olula ku Rema lwe yazala Eddie Kenzo echi yakola ya posting ekifaananyi kye ngali wamu n'omwana muwala atebezibwa okubeera girlfriend we mwana muwala muzungu bafani ne bavai ne bamuvuga speed ne bagamba nti Kenzo tweyagaliza Rema namakula lwe lunaku lwe lwazadde tomuwadde ne Kongs. Tomuyozayozeza kukuzala naye ategwa ovudde no posting ebifaananyi byo. Toyagaliza Eddie Kenzo bamuvuga speed over the weekend oloku postinga ebifaananyi atenga yabi postinga ku mukutu gwe ogwa social media nzisala bawo buzibu bwa maanyi naye ate Eddie Kenzo yasirika ngabo kimanyi nti musajja mukakamu nebo vayo no muvuma noyogera kino noyogera kiri yasigala ali cool oye Eddie Kenzo bossi wa big talent omusajja owamanyi omusajja aina talent BET winner wabula gwe choino kola tovako ku mukutu the buzz UG updates tu chaina nyingi gwatana ba subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna amaulire gonagona agakwatagana ku ba celebrity bo wanotuba tuogera ku entertainment creative and performing arts music analysis ne commentary ne birala bingi current events ne sports abakugutuba nabo wano ku the buzz UG echo kye kitufula abenja olu omuyimbi ngo inayo akayimba ko oyagala tukongeremu ko ku lyrics oyagala tuongeremu ko ebirungo MC Morio wendi era gwe nkubira ku simu yange 0708214875 ekintu solo kubanga tukitambuza bulungi nyo nawe nebo bo oyagala kuandikira kayimba gwe nkubira ku simu yange yeyo ekintu kikwasaganye gwalina business oyagala kulanga nafe wano ku the buzz UG chobo kulagenda mu comment section otuwe text yu obo nkubire kusimu yange ekintu tusobola kubanga tukitambuza bulungi ddala wano ku the buzz UG business yo product yo jotunda abantu basobola kubanga bajimanya ku miwendo ejawansi wano ku the buzz UG with the number one channel tovako.